Olowooza ekintu kino ekyatuuse mu maka ga Babu kigenda kulekawa omukwano gwa Samansa wamu ne Babu. Samansa nga Samansa yagambye Babu oluvannyuma lw'okulaba ebintu bino n'amutegeeza nti munnange twandibadde tuleetayo omusawo n'abeera ng'ebintu abijjayo kubanga nga famire eyina omusawo agikolera. Ddala olusuubira ekintu kino Samansa kye yakoze kigenda kulekawa omukwano gwe kubanga nno nze mu butufu ngamba nti omukyala yenna omukkiriza nga ddala tagoberera bintu nga bw'olaba ebyabadde mu maka ga Babu yandibadde atuuza omwami we n'amugamba nti munnange oba ekintu kiri bwe kiti tugende tusabe tugendeko mu kyaki tugendeko mu muzikiti tulabe ku sheeka tukole ku kintu bwe kiti ne bwe kiti. Naye bw'abanga Samansa yagenze direct ng'agamba Babu nti munnange tugende waliwo omusawo famire gwekozesa eso asobole okubeera ng'ajja ajjeyo ebintu bino olowooza kigenda kukomekkereza kitya obufumbo bwabwe era ddala asinga obeera musajja mu butufu nga waliwo ebintu ebiri mu makaago ebitagenda bulungi omukyala n'atuleera ng'akulaga nti omukyala mukkiriza ebintu nga bino ddala tabigenderako era tabyagalira ddala bye byamwawula ne ku famire naye ate bwe musisinkana ekintu nga kino n'akugamba nti mwami famire eyina omusawo gwekozesa kagwe tuba tuleeta nga tasoose kulowoozaako nti oba tugendeko ewa pasita oba tugendeko ewa sheeka oba tugendeko mu kyaki ekintu kino tusobole okubeera nga tukisabira wabula n'agenda direct ng'alowooza musawo gw'olowooza oyinza kulowooza ki nga ggwe omusajja era kino kiba kigenda kukomekkerera wa mu maka ga Babu ate era mu ngeri y'emu ggwe ng'omuntu kiki ky'oyinza okubanga ofunyeemu ku mbeera eri wano mu maka ga Babu. Ekyamazima nze noŋŋamba nti okusinziira kati essaawa eno ekiri mu maka ga Babu weewaawo nga Samansa nga Samansa agamba nti ye ekintu takiriimu ekintu takikola era ye tagendera mu bino bintu byakubeera nti byamalogologo naye ate kye yakoze nze ku lwange ndaba nga Samansa yayiye obubonero. Lwaki gamba nti Samansa yayiye obubonero? Nti Samansa yagenze direct ng'agamba banoonyeki banoonye musawo. Ebiseera ebisinga bw'oba tokkiririza mu kintu kiba kizibu nnyo okugamba direct nti tugende tufune omusawo anti ewaka bayinaki bayina omusawo kuba ye yatulaze bulungi nti omusawo ye tabigenderako y'ensonga waki n'ewaka bamwekolaki yabeegobako oba yabeejjako kakati bw'aba atenga naye opison ye yagambye nti baleete musawo gw'olowooza kiba kigenda kumukomekkereza kitya ye abaffe. Ddala nga bwe tumanyi nti Samansa mu maka gano ali ku mbirigo ali ku bunkenke obw'abalamu bwe obw'abaganda be ddala ne bukeera ku makya nga Berinda oba batenga ategedde ku nsonga nga zino olowooza agenda kukola atya era agenda kukkaatirizaako kinno oyinza okulaba ng'odduse emisinde ekyamazima ng'olaba nti oyise ku banno naye kantu katono nnyo kasobola okusuula kubanza endabira ddala nga mu maaso gye tulaga Samansa agenda kwekubya yekka amaka agenda geremya yekka ate nga Babu abadde akoze ki agamutedde ky'ova nno olaba bagamba nti ebibbe tebikola ki ebibbe tebyala. Samansa alina okuwatanya alina okutetenkanya asobole okulaba nti ateekamu Babu nti oba weewaawo age alina kyakola abafamire ye balina kye bakola kwegamba asobole ddala okulaba nti afuga Babu nga tewaliwo Babu wagenda kwebuuza naye ate ng'omusajja wenna osobola okutuula n'ogamba nti ddala bw'abanga mufamire y'aba Agi yalimu ebintu bino lwaki ebbanga lyemmaze ne Agi teyayina ku kintu kifaanana bwe kiti lwaki tekyajja mu maka kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti Babu yatugamba Agi yakamala naye emyaka emeka emyaka etaano kati wabanga yakamala naye emyaka etaano nga tafunye ku kintu kyakweraguza tafunye ku kintu kisoomooza essaawa ya leero nga Samansa ali mu maka ng'ate Babu atandise okufuna ebintu ebifaanaganako bwe biti olowooza Babu nga Babu tasobola kutuula n'atandika okufumiitiriza kubanga Samansa bwe yagambye Babu nti munnange era wano amaka g'alimu omukazi kirabikira ddala nga waakiri Agi ye yabireeta. Babu nga Babu yategeezezza nti nedda wadde nga Agi tali mu maka muno naye Agi tasobola kuleeta ki tasobola kuleeta bintu bino kakati nno kino kikulage nti omuntu osobola okubeera n'omuntu n'omanya embeera ze era n'omwesiga kuba kati Babu alabira ddala nti ebbanga lyabadde ne Agi tewabaddewo binkuduulu tewabaddewo kintu kyonna kati Samansa ajava agambe nti Agi ayina ebintu byakola ki byabanga aleeta
kakati chovola banti babu amu defending kakati babanga babu asobola oku defendinga agi ngataliwo golowoza ye agenda komekereza atya mu makagano zeno ndabira dala ngecha mazima yesamansa agasamansa bulidunaku olucha ebibye byongera okwononeka era we kagenda okutuka ekisera kamuchukire ajja kukawulira we wawo ngalaba nti sawa zino alaba nti afunziza alaba nti agezaako okukola buli kimu naye atejukira nti Samansa alina emirerembe gye egigenda okubeera nga gikola ki nga gimwolekera ekisookera ddala anti Samansa nga Samansa yalemwa okutegeera kikyayina okukola yalemwa okutegeera nti omusajja abbye mubbe kakati ayagala ayonona ate ba n'abakyala abafaanana nga Samansa gye bali nnyo mu bulamu bwa bulijjo n'ayagala omusajja nga mu butufu ayagala amwefunze n'atandika okukola nga ye mukukola kwe ayagala kuloga asobole okubeera nga agonza omusajja asobole okubeera nti omusajja awulirira mu ye kuba bw'oba otunuulira Samansa nga Samansa ekintu kino ateekwa okuba nga ye kennyini yagadde aleeta omusawo babeerenga bakolaki babeerenga bagezaako okuganga amaka okukola amaka naye olwakuba nti yabadde alabika talina bw'asobola kumuleeta n'asooka aleetayo ebinkuduulu alage nti munnange omusawo aleese ki manya omuntu yaleese ebintu nabituteera mu ki nabitula museke kubanga Samansa twamuwulira bulungi nnyo ng'agamba nti ye amaka agaagala yekka tagaagalamu muntu mulala ate sawa ya leero akimanyi nti ali mu mbirigo nani ne sisita we ali mu mbirigo ne famire ye temukiriza babu ali mu mbirigo ne balamube Berinda wamu ne batenga kakati alina okuluma ogwa wansi n'ogwa waggulu asobole okubeera nga aganga amakage gasobole okuba nga agamuddira naye ng'ayise mu lukujjukujju mu lukwesese okulabira ddala nti ate ki nti alaga nti nno ebintu baabimuleetedde aleeta omusawo omusawo akoleki kubanga bw'oba otunula ababu nga babu bamuwadde ekibonerezo omusajja wattu kuduka madala nga bwagakirira bwakomawo akaseera ako olowooza kiki ekyabaddewo wakati wa Samansa wamu n'omusawo era ddala amazima olowooza tegagenda kuvaayo tetujja kutegeera ddala ani eyaleese ebintu bino mu bwetongodde bwabyo naye oluni olu nkwebaza gwe omulabi wange akyekuumidde ku musenene wa Nyana Yugi Media ate era nekwebaliza ddala gwe ya subscribinga wakola kyamaanyi ate era nekugamba nti video gimpereka like o commenting tubenga tusisinkana.